Oli kuyugana lifestyle amanyanze sega wa mulisho. Oluvanyuma lokukola embozi ne Calvin Kayanja. Twali awo nga toogera ku baana abadipotingibwa ne baddizibwa wano Uganda. Baali 86 ate abalala nga bali ku deportation centers nga bali eyo mu ggwanga lya UAE. Kati nno nafunye omwami eyankubiddeko nga ndaga nti ne Riyadh mu Saudi Arabia. Mwattu si birungi. Era ng'agamba nti abaana abo babe Uganda nga bamaze okubba ebintu bingi nnyo. Ate bamala okubibba bafunamu akasente akatonotono ne basobola okuba nga badduka ku kyeyo. Kati mbu bwe badduka ku kyeyo ate ne bibalemerera oba ne bibazitowako n'aba nga takyalina kyakusalawo oba kyakuzzaako. Kwe kusalawo betunde beekolemu ssente. Kati nno alina omukyala gwe yayogeddeko amanyikiddwa nga Doreen Kenyana. Yagambye nti Doreen Kenyana yabba muganda we ebintu by'omu nnyumba byonna ne babitwala oba n'abitwala. Kati muganda we n'asigalawo ng'ali ku zero bw'atyo n'agenda. Naye kiraga nti amulega yazzeemufuna nti omwana ono yali yatoloka mu kiyumba. Yali yatoloka mu kiyumba oluvannyuma lwa contract ye yali einakugwako mu November w'omwaka ogwedde 2015. Kati nasikalawo nga tamaki kyakuzzaako kwe kusalawo n'atoloka n'agenda mu kiyumba. Bwagenda mu kiyumba naye yasembyeyo okutegeera oba okumanya nti alina obulwadde oba fistula naye talina bujjanjabi. Kale kansooke mbatereyo eddoboozi eryo muliwulire. Riyadh, Saudi Arabia. Agabi geekwese Riyadh banginaffe bali awo baabajjanga mu biyumba bali awo babanoonya bakola gwa kwetunda. Abamu balwadde bali obaagala kufa. Riyadh naye gyogereko mbi. Riyadh kyate kijjo kye kiriyo naye waliyo be bakomyawo. Era nakyo kigenda kutuuka kubanga nabo bali awo bamalaaya bafuuse bamalaaya Riyadh mu ghetto oba owulirayo. Ekiri eyo kika. Bannayuganda bokka oba n'ab'ensi endala? Bannayuganda ebasingawo obungi. Oyinza n'okwaba n'omuwala omuyinza okuba nga omumanyi bamuyita Doreen Kenyana oba omumanyi? Doreen ani? Kenyana. Bonna bali awo yadduka mu kiyumba ali awo. Kati bo betunda bonna badduka mu biyumba? Bali awo kati bavaayo kiro babeera beekwesa emisana. Bavaayo kiro nga misota nga bikiri. Ne betunda? Nibetunda babetunda wakati wa semina amu mbavyo nunga batu bie baba bawa Uganda wewe Uganda nisi panta wana bagende Saudi Arabia bagenda wewe nga wakande kuba paledinga wakasinga payine misangu kachita geza na wawagire chubako miyao baba kumye uu bayine misangu wano balika babia mayumba gaba basura wabana yeno era balifu jibagira kuyongira kusitu ya kubala babana kuma street. Bave Uganda nga babbi abasajja. Babbi abasajja basudde wa abaana. So mbadde nsami. Bano abatwala abantu bera mu kampuni yabo. Abantu babateeke mu mawulire. Nga bw'ogambye tunagenda Saudi Arabia agenda kukumpulenya aveeyo. Kati kaakati gw'olinayo eyakola ekikyamu ng'ali eyo. Egyali. Ani? Doreen Kenyana. Kati yali akolayo ki? Ayumba yali akola nga housemaid. Naatolokayo. Kontrakiti ye yagwako mwezi gwa 11 nga 10 nga 15. Ndowooza ng'omanyi era ng'ogambye gagabuzaabuza. Baamubuzaabuza n'esente zimulyako ne bazimulyako tena sente zimuzza. Ali awo mulwadde. Mulwadde waki? Bilibya ekikulu kutusoma ekikulu kutwabiyita bitya ebyo mu luzungu. Babiyita kondo fistula. Fistula. Ayawo akamuka agwamu omusaayi agwamu amazzi. Taagala abo babe bamanye nti mulwadde nga bomanye abantu abo nga batuuka ebyo basirikira ebintu bingi. Kati gwe lwaki tomuyamba? Kati nze yatubba ebintu ennyumba yonna. Yakubba? Yabba ebintu ennyumba yonna n'agisiba. Obeera wa? Nze ndi eno namugongo. Kati mbadde nsaba. Obanga mutu abawala ebweru. Omuwala ono Doreen yayita munnanna aba nana kampuni keeyo. Tujja gimanya nga tuzi. Nana yali wano bukoto wano. Ekiri eriyadi.
kale njya ku wandi kiraye kiro bategeza kale bana wandi kira police area di kale ndabindu gana batu bano akono na yi Saudi Arabia ne batandi namugonga ya muto wange wano ompulira muto wange namukwasa company yange manager wano kato umwana we nayi mutune ruzira ngire mu kuba fundi bibi ne byamataka omwana agenda okudda waka mkazi asige yuwayo na mleke dabana basaki katika kati kitanda asambia katika kati kule wetu mumu ulide omukuru oyo au ya kaseko na agama antino ye mwete kifu okuwayo akadeka mu mweme tuwalo mkaga mwe tano omuntu ono okusobola kubanga avayo na ye rakuba empisa nene isa jewe isa sinu njinono buwe na wana wenene mbozi nge kuteko osobola kunsindikira audio note nonyonyola ebisinga okubineno nesobola kubanga tuyamba baganda bafa bali mawanga gona Saudi Arabia, Egypt, UAE, Oman, Jordan, Kuwait yonayonayonayona nebasobola kubanga badda iwabo mchalo yo jo mchala chi omuchalo oyo nali sase wo muyambe kaba magala ya tikisi ya kakadde kaumwe mitwalo kaga muita ni Ethiopian Airway ati amani yefura naraga nti obayi na sente obadde wali ya mubuza kuza awo gani wali wagaya agabuza abuza katalo tena sente zimukomyawo tena zimukomyawo kwati abana be abana bali wona abana be basatu si wange wa muto wange kuba mtu wanga akola wangi kampani yangi kwa ngale sasa wonya bolo abana bali sindiketi kidi akamu kaga mwe tana akomeu uyambane yanga mba deze chaya na jwendi konga woma nga woyo gedao baba buza buza kati ya wazine so kama so nyua yolo ya kubide simu nanga manti alibubi alibi yadi alimu geto ongo vio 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 mbasula nga woga bajita bedi what bed space mbeba sula mbugwa dali ya wali kundi okay wabawa kuwe simu yo somu kubira ko katu soketu kutu sinkana tu chogele kejo tu kari